tuze tulaba obukulembeze obuzobera mu Uganda nga bukyukira ku mudumu gwa mundu n'okutuuka olwaleero obulindiridde eitha okukyuka ne mundu oba abantu okugamba nti kimala kimala naye abakulembeze abaayitako okuli omugenzi Idi Amin Dada n'omugenzi Obote ekituufu baali bannayuganda nakabala era nga baagala ensi yaabwe ne wankubadde batuuka ekiseera ne basiiwukamu ku mpisa naye tebaasiiwuka mpisa kwenkana mukulu ono olw'ensonga nti emabega eno waliwo amutudde mugwamu gakola kino n'akikola kubanga amubaakinga oba amusindiikiriza nga alina kyamuteekamu njagala babuuza abange nazzi kuno okutta n'okusiba kiba kya kive nnyo okutulugunya bannansi naye yoseri tiba habulwa mutabaisiro mutabani wakalekeze nsi eleta mzeze densanga bisibe lukwata simya mubakulembeze bonna bakafuga Uganda yakyasinze okutta n'okuchunya n'okumalaka eddembe ly'obwebange ly'abantu mbuuza muzungu ki eyali avuddeyo n'amuvunaana muzungu ki eyali amunenyeza ku bikolwa byakola taliiwo kubanga emabega alinayo ekikookolo ky'omungereza yamuli emabega kubanga yamugamba kola kino na kino na kino na kino nze ngenda kubaakinga ekyo kyo njagala mukitegeere era mukitegeere bulungi nnyo mukifuna bulungi mutwe gwammwe y'ensonga lwaki bw'ogatta ebikolo by'omusebe byakoze okuva mu myaka gy'enkaaga teri amwogerako ne tujja myaka gy'ensanvu teri amwogerako azatta tugenze myaka gy'ekinaana natta bannayuganda ddala baganda abawera akakadde kamweruweero teri yakyogerako wadde rikodi zitewali azogera naveruweero mu 1993 n'asindika abanyarwanda banne ne badde e Rwanda ne batta enkuyanja y'abantu eyasukkane mu kakadde akamu n'ekitundu Museveni ne babbi banne tekuli gwe baanyigako ku kikolobero ekyo ensi teraba teriiwo oba tewali ayogera lwakuba nti omungereza yali emabega w'ekintu kino era nga ngeri gyetuli mu .com era abazungu bano batya nnyo obbalabisa n'okubabuulya ebikolobero bakolesa mu Africa bwe tutaaveeyo kujjayo bwino wa mutembe mu kuba ku mmeeza ng'ekimala kimala tugenda sigala mbufuge era tugenda sigala nga twetta ekyokulabirako ekirala Museveni wamala okutta abantu e Rwanda azze atemula bannayuganda bannakabala abadde bamuvuganya n'atuuka n'okutta bannaddiini nga teri amwogerako n'atuuka n'okutta abantu ba prominent people in Uganda nga teri amwogerako ne sipiika n'amutu natta buli kimu ekyeta teri amwogerako nakatulwalio ali comfortable nnyo olw'okuba nti alina omuzungu akoze eki amubaakinze nga ate ye mungereza ekyo ng'akimaliriza essaa zino we twogerera embeera eri mu Uganda yakafandali ng'edda ery'obukadde naye teri wadde omuzungu asobola gyogerako naddala omungereza olukuŋŋaana lw'attamawanga agaali gafugiddwako oba agali mu lusolomu lwa bungereza lwatudde emmanga eri njena kubuuza ggwe omusajja wa Kabaka ne muzaana wa Kabaka enguudo ziwalabye ku mawulire waliwo enguudo ezeefaanaganyiza n'eziri ewammwe Uganda nga bano abali e Rwanda baava eno ggwe muzaana wa Kabaka ne musajja wa Kabaka omusajja ono omugwira bwe yazze bwe yatuyise ku boda eyingira ewaabwe lulimi kiro yayogedde amazima gali nti omusajja yayimiridde n'abuuza baganda be mumeze bakiyita mwaramuse muraho neza era ne baddamu bamukubira engalo bulungi nnyo ne bamuddamu lwadde terulubusa omuzzukulu waabo bennyini abali mu tutulugunya n'akola ekiwandiiko ssemuwandiiko ku butuku gwa Twitter n'agamba mwali luddawa abatuleekaanira nga kitaffe oba famire zaffe zinoonya obubudamu mu ggwanga yenna yenna azannya ku famire yaffe ayagala ogikyankananya tujja kulagirako bwe tujja kutta oye muzzukulu waani ye mutabani w'ono naye nga bwe yatuuse ewaabwe ku nsala eyingireyo bamubuuziza oraho neza era n'akiddamu bulungi mu Lunyarwanda era n'ayingira njera kubuuza gwali eyo enguudo ze walabye ku mawulire oba ku butabibwa waliwo oluguudo olwefaananyizako ku nguudo eziri e Uganda ssente ezikola enguudo ezo ziva ludda wa we nkugambira gwe agawumbidde ng'okyali awo okyakanudde amaaso ng'ensi bagitwala olaba ojja kifuwa ng'okizza munda nga nze sirumiddwa nnyo nga ggwe bw'olumiddwa atannaggula bwongo obwo ddayo wetegereza obutambi obwe
wetegereza omusajja engeri gye yatuusewa ku butaka n'ebigambo mutabani we byayogedde bikuzza luddawa bikuzza luddawa gula amatu kadula amaaso wetegereze omanyi kye kigenda maaso mu nsi ekinyusi kyakweberamu omuntu asinze okuleeta obuvuyo mu nsi yonna gwe bayita omungereza ye muntu awa ebyokulwanyisa abantu mulwane muleeta obutabanko mu nsi ze mumudduke ate mugende mu nsi nabo sabasayiramu ye muntu y'omu ate yabasindika muddewa mu muddwane mufireyo ng'ate yatabaagala yakulyetinga entalo ate mbala okudduka mbitundu gy'amaze okulyetinga entalo ate abakwata abazza mbitundu gye gyalikola ki gye muyina okufiira kikyenno kyabala mukimanyi nti ensi Uganda ekulukuta zaabu n'omubisi nti mu myaka abiri nga tufunye omukulembeze nga munnansi Uganda batekya esobola okugoba Dubai n'egisanga nga tukozeseza bulungi ebintu byaffe bye tulina ensi mungereza kawugiro naye goldi gwe kalina tamanya ayina mu nsi yonna ensimbi ze kalina tezimanya ayina nsi yonna goloza bazijja luddawa bazijja mu ssente zo mu byobugagga Katonda bye yakulekera ne bajjajja bye baakulekera kati boka bakulieti ngenga ntalo nga tosobola kwerwanako kubamba nyigali mbantu ng'osirise ojja kutya nti lw'olitegeera nti omuzungu naddala omungereza kye kisibu ky'ensi yaffe Buganda kye kisensi Uganda ojja kuzuka kyo kibadde ekigulo kyaleero kati nsimbudde ngenze ku vidiyo ya leero. Njaro kubaza mwenna banna Masaka banna Buddu muyogeyoge okwaniriza empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II mutabani wa Ssekabaka Frederick Muteesa Ruwangula mwebale mwaniriza naye nina enyiike ku mutima era ngenda kukola programu eno ng'eddoboozi nditadde wansi. Abaganda mwenna abali gye muli nga temulaba ky'ekiseera mulabe. Baalaba taliiwo, Muteesa baalaba taliiwo ne batubunzabunza. Oluyimba olwo muluwulira ku internet kweruli olufunamu ki? Mayiga omukozi wa Museveni ng'ate musajja Munyarwanda nga tannajja mu diaspora kuba kuzaabuza kubaleetera butwa. Bwale video ya jogwa funye moji. Ekitufu empologoma. Empologoma ya fe. Ekitufu. Empologoma vye siva vikotoka. Ekitufu chiri inti empologoma vye siva vikolaji. Vikotoka. Era umutima gwange munyifu nnyo mwenyamivu nnyo lw'abasajja n'abakazi abali emmengo kuno kutuyita okwekulira akabazzi kkugulu ng'ekikola kyemukola temumanyi kyekigenda bbaza famire zammwe zigenda kukolimirwa olw'okulya mu nsi yammwe olukwe n'okweta mu bikolwa ebisaanyaawo Bwakabaka bwa Buganda n'okusaanyaawo empologoma ya Buganda. Abasajja batukola ebintu bino bonna Banyarwanda. Charles Peter Mayiga Kalori wasanya musajja Munyarwanda. Ye nsonga lwaki taswala. Masajja gwe bikolobero byokoze bijja kuddira. Nga ntandika video ya leero njagala nsooke mbawe drone yange yo kiyalayeeko ekitemu. Ndyoke mbazanyire video eri mbabuulire byagibaddemu. Ndyoke ngende maaso ne video ya leero. Nga sinagenda kudoboza eryo ndoza kantandike n'ekigambo kino kasokenza nye edoboozi lino erya drone yange ndyoke ngende ku video nga bwe nina gibazanyira ntandise bwe nti omukulu mukama wange osibye tasaata yebali kujotusiza nti nga lwaleero asubira nga bulungi
fe mazana tutusenga gini masaka.